ani yali amanyi nti bonna be mumanyi basobola okuva gye bavudde ne bajja bafuuka ekyo kye bali? Sijja na kubamenya mannya. Bonna be mumanyi ne bemusobola okulowoozaako. Bw'oba oyagala okutegeera President Museveni gye yava, genda osome The Mustard Seed. Genda otunulira obulamu bwa Kyagulanyi, entandikwaye n'engeri gye yatambulamu genda otunulira abantu abo obulamu bwe baayitamu okutuuka we bali. Naye njagala okubategeeza, tebatuuse we bali kubanga bagezi nnyo, tebatuuse we bali kubanga be basinga abalala okukola, tebatuuse we bali kubanga be basooka abalala okuzuukuka oba be basembayo okwebaka, tebatuuse we bali kubanga bo tebazaalibwa bakazi. Buli kyolina bakirina, wabula batuuse we bali kubanga baazuula obwakabaka bwabwe n'amaanyi gaabwe bwe gali. Situdde ku puroguramu eno kubanga nkusinga okutegeera, situdde ku puroguramu eno kubanga ndi wa kitalo, siri wa kitalo, naye ate kankubuulira, nazuula obwakabaka bwange, ate ndi kabaka mu bwakabaka bwange. I'm a king in my own kingdom. Naawe osobola okubeera kafulu. Kyova olaba ekigambo kabaka kya kitiibwa wano mu Buganda, tukiwa ekitiibwa kubanga kabaka muffe musukkulumu, muffe. Kyova olaba oli bw'ayimba ennyo nga bagamba oyo kabaka mu kuyimba. Kwegamba olw'okuba ekigambo kisukkulumu twakisembeza ne mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Oli bw'avuga emmotoka z'empaka n'asinga abalala nga tugamba oyo kabaka mu mmotoka z'empaka. Oli bw'akuba ebifaananyi ne bibeera birungi tugamba oyo kabaka mu kukuba ebifaananyi. Tubeera tutegeeza yazuula ekkubo lye n'alituulamu, nga bw'olaba omwana bw'akuba hit oba n'araiminga mu luyimba n'atuula mu luyimba. Ennaku zino tugamba nti agituddemu sound. Lwaki? Afuuse kafulu mu ekyo ky'akola, ekigenda okukuwa enkizo, ekigenda okusukkulumya ku bantu abalala. That is your kingdom, your strength, your uniqueness. Ekyo, that's what gives you an edge all over the world. Let me tell you, mu nsi mulimu over 8 billion people around the world. Over 8 billion people around the world. Naye teriiyo muntu ayina njola ziri ku kinkumu kyo. Your thumbprints are unique. What does it mean? It means whatever that is hidden deep inside you was only given to you in this generation. Buli kyolina kyaweebwa ggwe. Zino enjola eziri mu kinkumu kyo ze zikola kye tuyita obunkumu. Akabonero akategeeza nti byonna ebitudde mu ggwe byaweebwa ggwe era bitudde mu ggwe. Ki ky'olina okukola? Kwe kumakinga sure nti ekyo ekyaweebwa ggwe, ekyakolebwa ggwe, kwegamba ekyo ekikutudde mu ggwe wekka, okiwa enkizo, okiwa ekitiibwa, okiteekamu amaanyi, okikolerera.